Sebo mukama wange Dr. Sebo Supreme Mufti omukulu w'abamashekhu mu Uganda, Sebo Owadawa, Omulangira Kalifane, mwenna abali wano muli babitiibwa basebo ne banyabo. Okusookera ddala tubeebaza okujja wano ku mbaga ya Haji Katongole. Bannange mwebale kwagala Musa. Mungu abaweemu ekisinga obulungi naye amuteeke mu kifo ky'omulyango, amusonyiwe ebyo byamusoba. Bakadde bange, mbeebaza mwenna okubeera nti mukyajjukira Musa. Sebo Dokita, ntwala omukisa guno okwebaza wamu ne bannange bwatulonda ku lukiiko luno. Kamange omulimu ogutukwasa era n'okututambuza ng'era bw'ogulabye bwe gutambudde. Okusookera ddala neebaza abantu bonna okujja wano, ne neebaza olukiiko luno oluliko Haji Lumala, Haji Umaru, Haji Masudi Musisi ne Haji Yasini nga bwatulonda. Naye seba abasajja bano bakoze omulimu munene nnyo wamu n'ab'ennyumba eno nga bakulembeddwa Haji Kaato n'abakyala b'ennyumba eno n'abaana b'ennyumba eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bahajjati n'abaana. Arafu olulala bwe mbanga njogera ojjanga wendi wano n'oyimirira. Ntwala okwebaza ak'ensusso Haji Lumala abadde atugayidinga mu buli ddakiika nga tumukubira amasimu, wamu ne Haji Yasini Mubiru akoze omulimu ogw'ettendo kubanga yabadde omuwanika. Dokita, naawe tukwebaza kutawaanyiza nnyo okuva lwe twatandika ensonga eno, n'otuwa obudde bwo buli kaseera bw'obadde otuwa. Dokita, weebale kwagala Musa mu kubaawo kwe n'obutabaawo kwe. Mungu akuweemu ekisinga obulungi, naawe bakwagale nga bw'oyagadde Musa. Neebaza nnyo Haji Umaru abadde e Makka, nga naye tutawaanya nnyo Umaru ku ssimu okwo buli ddakiika. Umaru, weebale kwagala Haji Musa. Sebo Mbuga, walonda Haji Umaru ono ku muzikiti guno nga bw'ogulaba bwe gutambula. Umaru, tukwebaza, weebale nnyo ne banno na buli awaddeyo ku lwa Haji Musa. Musa Mugera, naawe yimukako luuka. Abantu abo bonna abadde bawayo ku muzikiti guno olwa Haji gwe batalabawo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli awaddeyo yenna ng'awa Haji, bannange mwebale kwagala Musa. Nga nziramu okwebaza, neebaza abantu b'e Gomba ne Butambala ne Mawokota. Muyimukeeko Mbuga alabe nti Katongole yatambula, kubanga abasajja bano beewaddeyo okuva eyo. Muyimukeyo buli amanyi yenna ati avudde Butambala ne Gomba. Mbuga abasajja abo Katongole yabagulira ku bugaali n'abubawa, era abadde nga gye Butambala ne Mawokota ne Gomba. Naye leero nabagambye nti mujje tugende tusabire mukwano gwammwe, era nabagambidde mudduwa Butambala ne basobola okujja. Mutuule bakama bange, abalala temunyiiga, buli omu atenda we gy'ava.
akati nange eyo nze ntwala ebbendo lyabo kakati bwe sibayimusaaka nga ate ndakutaakaza endala bamba ofuwaza bubofuwaza titobadde na mugaso gye tuli. Mukama wange embuga njagala okwebaza abantu b'e Namagabi nga neebaza chairman waabwe Headmaster Alwa owa Namagabi. Mbuga abantu abo mbeebaza obuteerabira Katongole nti yatandika essomero eryo n'atawaana nalyo. Batukoledde omulimu mulungi nnyo kwa Ruwahi eno. Naye bannange Musa ebitende bye tebigwayo era tweyongera okweyisa obulungi kubanga olaba mwenna muli muti nga muzize ku mukolo gwa Musa olunaku luno olw'ebbalaza kyewuunyisa ng'ate kyamazima ate ng'abasingako bamasheekh owaddaawa bw'anaaba ayimusa ekidaala wano omuzikiti gujja kusigala mwereere. Musa yali musajja mugabi, yali ayagaliza, yali buli kintu kyonna, yali musaasizi. Musa yalina omukwano, yali mugonvu eri bannyina. Omusanga Musa ng'afukamidde mu ttaka n'otya n'okutya ekkanzu n'eba eri etya. Ssebo Hajji Kajubi bw'onoobozze wano n'oyogera ne kaato byammwe naye mwebale tuzaalira muntu mulungi. Nga njagala okumala ebigambo byange byali badde bingi naye buli lwe njogera ku Musa nkosebwa kubanga nze gwali mukono gwange gwennyini ogwa ddyo. Njagala okwebaza Hajji Lumala, weebale kubeererawo Musa, weebale nnyo butalimba Musa, weebale nnyo okukolera Musa by'omukolera n'abaana be ng'alinga bw'olabako. Hajji Yasin, nkwebaza okoze omulimu munene nnyo omukolo guno okuyimirirawo. Nkutawaanyiza ekiro misana nkubira amasimu kino na kiri. Weebale nnyo, weebalire ddala. Umaru, Mungu akusasula ebisinga obulungi, akuwangaaze, akwongere ebyenfuna kubanga oyagadde Musa. Bannange buli omu akwate mu ngalo ku lwa Musa ate amusabire. Assalamu alaikum.